za obuwangwa neno no mbantu ba Kabaka abawangalira emitala wa mayanja Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yasima nalonda abaka ba bataka bakulu ab'ebika bya Buganda bamuyambeko okunnyikiza enteekateeka z'ebika mu bantu be naddala abaana abato okulaba nga tebawanuuza mpisa z'abazungu ezongedde okusaanyaawo obuwangwa n'ennono za Uganda. Abataka bakulu ab'obusula mu Bwakabaka bwa Buganda, Ssaabasajja Kabaka yasiima ne bakiikirirwa ababaka Beerimba bataano mu ggwanga lya Bungereza ne Ireland. Nga bano olwaleero nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwabwe omutaka Ssaalongo Geoffrey Kibuuka bakiise embuga nga baaniriziddwa omumyuka asooka wa Katikkiro Oweekitiibwa Profesa Agitwa Kawaase Kigongo. Mu kwogera kwe, omumyuka asooka wa Katikkiro Oweekitiibwa Profesa Agitwa Kawaase Kigongo Asekeredde abalinda FPT ku Bwakabaka nga baluubirira okubusaanyaawo nti Beerimba era nti n'abagezaako kukikola tebakyaliwo. Nga munsaba amuggyawo mu kiswa, ne beerabira nti twali n'abajjajjaffe abataka. Ndowooza singa baba banoonya gye bali nawo ne babafungunganye, era tetwandiweddewo. Tosobola kumalawo bantu, tosobola kumalawo ggwanga, Abajuba gwawo, Abanyarwanda bagwawo, tosobola kutandika lutalo nti olwana omalewo abantu, olwana omalewo eddiini, tekisoboka. Yeebazza Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera awala n'asiima n'alonda ababaka b'abataka mu mawanga ag'enjawulo n'abasaba okusigala nga banyikiza enteekateeka z'ebika mu bantu n'ensonga si masonga ettaano Buganda kw'eyimiridde. Jjajja omutaka tasobola kubeerawo ng'ali eri ye jjajja mutaka, oteekwa okuba ng'oliko abazzukulu. Abazzukulu be bantu ba Buganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tetujja kubaleka mabega, embeera zaabwe zinaafaanana zitya. Balina okuba nga mu bulamu bwabwe obwa bulijjo balina ekigulira magala eddiba. Oweekitiibwa Kawaase ajjukiza ababaka bano obuteerabira kulaakulanya ggwanga lya Buganda nga bayita mu kusawo pulojekiti ez'enjawulo bwe baba baagala Buganda etuuke ku ntikko. Musake, njagala okuwulira nti mulina akantu ke weekoleddeko ewaffe. Lwaki obeera mu muziro ogwo, muziro ogutaggwako? Noyagala obeere mu muzira, beerayo, tetenkanya, kolayo some investments, neemanya meeka walungi si wanyo. Omukubiriza olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba akubiriza ababaka bano okunywerera ku mulamwa gw'amatikkira g'omulundi guno okugamba nti tuzimbe ebika byaffe tunyweze Namulondo. Era tusaba bazzukulu baffe mubayimbirire omulamwa ogwo kubanga Ssaabasajja Kabaka yasiimye omulamwa ogwo gwe guliwo. Era njala okwebaza Oweekitiibwa Katikkiro Obwakabaka bwa Buganda nti ate bwe bwatandise. Ssentebe w'olukiiko lw'ababaka b'abataka e Bungereza ne Ireland, Ssaalongo Geoffrey Kibuuka ategeeza nti basobodde okunyikiza obuwangwa nnene n'omu bantu ba Kabaka naddala abavubuka era bangi enteekateeka eno baajaniriza. Yasookanga kutandika kumakuma bazzukulu kumanya ebika n'okubitegeera, beeyongedde nnyo si mu Bulaaya Mukama tuwangaalira, ne kati ensinga Sweden, ensinga United States, ensinga Canada nazo zitandiseewo gezaako okubanga zibeera n'ababaka b'abataka. Nfunye omukisa nti mu kitundu kyenvaamu e Bukuya abantu bayaayaana nnyo okumanya ki ekiva eyo gye tuwangaalira. Kale nno nnina enteekateeka mpanvu okulaba nti kitundu kyaffe ate eky'e Bukuya nakyo kifuna mu kugabana n'okulaba nti beekulaakulanyiza wamu naffe ku ebyo tugenze tusaka okuva mawanga ag'ebweru. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.